Abalungi nsanyusa okubalaba. Erinnya lya Mukama waffe Yesu lyebazibwe nnyo. Njagala kwebaza Katonda omulungi ow'ekisa abakuumye nga gye muli balamu, ffenna tukuumye nga tuli balamu. Mbaaniriza nate omulundi omulala. Ejjo bwe twawadde twawukana twagambye Katonda bw'anaaba ayagadde tujja kuddamu tusisinkane. So tumwebaza kubanga era tusobozesezza okuddamu okusisinkana nate. Oyinza okuba nga wuyita si wangu nga waliwo ebiganye, waliwo ebikunyiga, waliwo ebikuzitoowerera, naye kasitoba ng'okyatambula ng'obiyitamu, genda mu maaso ojja biyitamu mu linnya lya Yesu. Omuntu yekka gwe tweraliikira ye muntu awulira ng'alemereddwa tasobola kutambula, tosobola kuvaawo, wooli tosobola kuyitawo, naye bw'oba oyitawo please move on, osomoka embeera ojja kufuna obujulizi. Leero mbadde nnyina wendi nendaba omukyala gwe baakuba amasasi mu kwekalakaasa kwa last year mu November, eyali ali mu mmotoka owa Costa n'agamba leka ngipaakinge wano ku petrol station si kulwa ng'ebizibu bijja. Amasasi gaayita mu Costa emabega ne gakwata omukyala ow'olubuto ne gamulemera mu backbone. Omukyala agambye bwe mba ndi wano bwe nti enkuba bw'ejja bw'otaba wansitulawo enzigwerako. So oyo bw'atyo eyo embeera eyo nga wooli tosobola kuyitawo spiritually oba physically, gwe tweraliikirira. Naye gwe agiyitamu, please push on, move on, tugende ofune obujulizi. Ate naawe agiremeddemu ng'owulira totambula, tolina w'olaga, please tukusabira Mukama akusisinkane. Bayibuli egamba nti yakwata famire ya Luti ku mikono gyabwe, taata, maama, abaana, abakozi, abaki. Bayibuli egamba yabakwata ku mikono gyabwe n'abaddusa okuzikirira n'abayisaawo. So bw'oba otubiddewo, Mukama akukwate ku mukono akufulumya embeera eyo. Bw'oba ogiyitamu akuwa obusobozi otambule ogiyitemu mu linnya lya Yesu. Olwaleero ennaku z'omwezi ziri 24 omwezi ogw'E11 omwaka ogwa 2020 mu kanzija hold on. Yes, sir. Good. I'm in the room. They are preparing doctor's bed. F5106. Oh, no. No. No, I've told him he is back. He was at emergency gate, but he's back now. Him. No, he came back now. Okay. All right. Amusole bamikwano mu nsonyiwa mu katono. Now, olwali ennaku z'omwezi ziri 24 omwezi ogw'E11 omwaka ogwa 2021. Njagala owandiika ekitabo kya Samwiri ekisooka essuula ey'omwenda okuva ku lunyiriri olusooka okutuuka ku lw'omukaaga. Tugenda kusomako ennyiriri ezo ezisooka, then ebirala tujja byongerayo. Osobola okusoma essuula yonna naye nze ngenda kukwogerako essuula ezo gundi ennyiriri ezo tusobole okuva mu kifo kino nsobole okuggyayo obubaka bwe njagala okubuulira leero, oba okuba nga tetusobola kudda mabega nga tetufunye kye twanona. Tetusobola kudda mabega okuva lwe twasimbula, tetusobola kudda mabega okuggyako nga tufunye kye twajja okunona. So
bwe mala awo mba nzijawo akalango ka Morin Skin Care. Bw'oba olina ekizibu ky'olususu contacting Morin Skin Care ajja kumalira ekizibu ky'olususu. Nga sinnaba kweyongerayo era njagala okugjawo akalango kano aka Council wa Mary. Njagala okwebaza abantu b'omu Seattle, America abakoze abaorganizinze okufundraisinga medical bills za Council wa Mary. Council wa Mary wabyafaayo nnyo. Twagala kwebaza Katonda omulungi ow'ekisa asobodde omuwa obulamu nate kuba tekyali kyangu. Bwe twawulira amawulire cancer ali ku stage 4, bw'otuuka ku stage 4 you come with a coffin and your will. It's the only solution. Eddagala lya cancer nga tuse ku stage 4, coffin ne will. Ne tuyimirira wamu ne tugamba nedda Mukama wa Council wa Mary chance endala olw'ensonga ze twasobola okuwa Mukama. Njagala kwebaza Katonda omulungi ow'ekisa era Council wa Mary atera okujja n'ayitako ku nguudo za Facebook n'ayogerako gye tuli. Njagala kwebaza Katonda olw'obulamu bwe. So ab'omu America, Seattle bakoze boganizinze okusonda bills za Council wa Mary. So mu chapters, under chapters, naye bw'oba tosobodde kusondera mu chapters, waliwo enamba gy'osobola okuyitako bambi n'owaayo ky'osobola okuwaayo kubanga medical bills nene nnyo. Tusaba wenna asobola okuyimirira naye oyimirire naye. Naye nga fundraising eno egenda kubeerayo ku Sunday sawa 8. Ennaku zomwe zijja kuba meka? Zijja kuba meka? So nkusaba obeerewo, wajja kubeerawo online Zoom ejja kubeerawo ko Facebook ejja kubeerako olova JB Muwonge ne platforms endala zonna. Wali aboogezi bangi nnyo, Madam Rina Zedriga n'abalala bangi nnyo. Function ejja kuba nnene nnyo. So osobola okuwaayo kyonna ky'osobola okuwaayo mu busobozi bwo. Yes, tusobola okuba nga tumusasulira okujjanjabwa kya Bwakatonda. Okujjanjabwa kya Bwakatonda newankubadde twasaba naye Yeremiya yabuuza eyo tewaliyo basawo lwaki omuwala wa Iziti Geriyadi aganye okuwona mumutwale mu ddwaliro. Yesu yasabira omuntu n'amugamba genda bakukebere, genda mu bakabona, genda bakukebere bakakase nti n'owonye. So okujjanjabwa kya Bwakatonda. So ate n'okusasula bills kya Bwakatonda. Yesu gundi bamusanga ne bamubuuza gwalina abantu bano bonna ate otambula nga towadde musolo. N'ababuuza mwagala omusolo nti n'agamba ba Peetero mukkirire ku nnyanja wali muleete ekyennyanja mu kitunde musasule omusolo gw'abano. Ye boosi ye ne bamusigaza. Ba Peetero ne bagenda wali ku nnyanja ne basuulayo eddobo ne bajjayo ekyennyanja ne baleeta. Yuda n'asasula omusolo gwabwe bonna ne babawa tiketi zaabwe. Yesu n'atambula n'agenda. So okusasula bills nakyo kya Bwakatonda. So tumuyambeko tumusasulireko bills. Mujjukire Museveni lwe yatulipa akalipo k'ekibiina tetulina we tuyita. Ng'olina woyita Museveni ng'olina womuyita nga yagala atuteeke mu mbuluno ffe tuzze tuli independent tetulina kibiina. Mbu bwe tutuuka e Kawempe tubagambe bannange muwe Sseggirinya ali ku mmeeza. Tugende wa Malende bannaye mmwe ab'e Kampala Malende ali ku ccupa. Tugende wa Muwada bw'omulaba tomuyitako ali ku mupiira. Yali wa Mary eyakola kyonna ekisoboka n'asooba bw'ati n'agenda mu Electoral Commission mpola nga bya Mukama tamanyi n'awandiisa ekibiina. Yali wa Mary. Bwongo bwa Wameri bw'omulaba adduka. Museveni ne bwe yayagala okumutta yasooba nga baggaddewo nno baali baggaddewo n'agenda bakubira bya Mukama essimu ne bamubuuza bya Mukama. Bikkula fayiro eyo ey'ebibiina by'ebyobufuzi nsomera ebibiina ebirimu. N'asoma n'agamba ndabawo wano Nuupu erina ambuleera. Ne bamubuuza yazze etya. Simanyi naye nange njiraba.
ne ambulera eri mu mateeka eri mu mateeka yali wa Mary. So please bambi bw'oba olina ekintu kyonna amaanyi gonna okutuuka okuwangula akalulu wa Mary, bw'oba olina ky'osobola okuwa bambi kiwe, tumusasulire tubalage nti ate n'okusobola tusobola. Katonda ali ku sayidi yaffe, ogugwa gukoze, naffe tukole ogwaffe gwe tulina okukola. Mukama abawa omukisa. Ngenze mu security alerts kati. Security alerts zino tezigenda kuba nnyingi nnyo, ngenda kuyanguwa nzijjewo naye nga za makulu. Okay, waliwo omwana eyalabiseeko ali ebutabika gwe bayita PTA Daily Stab. Sigenda mwogerako kubanga ba soldiers gye bali ebutabika, waliwo ebigenda mu maaso. Sigenda mwogerako. Jeno wali yatuuse, oli jeno oli yalwanagana ne Lion of Mogadishu. Ono waffe yasigaza ekisipi ali ku ground, njogeddeko naye nga gyali kati oyo neŋŋamba kansooke nnendeko, yajja okumpa report okuva ku ground. Naye kibi nnyo, mujjukira lwe nabagamba nti waliwo meeting eyali mu State House, omusajja w'amakomera n'amugamba toddamu kundeetera abantu amakomera gajjudde, kati olukukwata kukuba mpiso kugwa ddalu kutwala butabika. Mujja kukkiriza nti bwe nzija ne mbagamba ebintu mbeera mbikakasa. Omusajja yamugamba toddamu kundeetera abantu batalina musango, kati kukukwata kukumensa kukujjako gundi n'ozoliga ne bakutwala ebutabika kubanga amakomera gajjula. Kati awo nvuddewo, sigenda mwogerako, kaninde report esembayo. Waliwo meeting eyabaddewo jjo emisana. Meeting eno yabaddemu abantu bano wammanga, yabaddemu aba Minister of Health, mwabaddemu n'abagenda, wabaddeyo permanent secretary Diana Atwine, oyo omukazi omubbi, wabaddeyo oyo omukazi eyalwala ekireego Luusa Achenge eyatta Ssenfuma, mwabaddemu Museveni, mwabaddemu Nabakooba, mwabaddemu Franka tumwebaze n'abakungu abalala nga bakolera ku bintu, nga bakola ku kiri kye babadde bateesa n'Abachina ekyokulimitinga population y'Abannayuganda, most natives. Waliwo ebbago lye baateesezza okuleeta, baabagambye bagende baliteeseeko, bali kubaganyizaako ebirowoozo. Abo nga bwe mbagambye, Diana Atwine, Museveni, mutabani wa Kajiiji, oyo Nabakoba mbadde nakuwa ddoozi n'okkakkanamu. Nabakoba siddamu okulaba mu meeting endala mu State House. Nabakoba, ate Nabakoba nkunoonya kuba mpulira njagala kuta ebifaananyi, naye buli kye nkugamba ky'okola. Nakugamba vva mu kalulu nga mmanyi ojja sigalamu mbite. Awo n'okkakkanamu. Nabakoba nnyinza okugoba mu State House n'otaddamu kulinnya mu State House. Nabakoba, Ndabakoba, ndakukoba, weewumuze Nabakoba, otherwise nnyinza okukugamba n'ozzaayo obuyinza n'obukuba Museveni n'orizayininga, ensi n'ekakasa nti nze nina limooti yo. Nga bwe nakujja mu kalulu k'Emityana, akalulu k'Emityana mukyakawulira kalagawa. Nabakoba weetereeze, kubanga mpulira ekintu kiŋŋamba nti ebifaananyi bino, naye nakulayirira obutabita. Ne Mama Eben simuwangako yadde kimu kubanga oyo gwe nsooka, simuwangako wadde ekyo kyo, naye mpulira njagala okoleyo ekintu mbite. Nabakoba weesonyiwe bwe bakukubira essimu mu State House bagambe ASP yaŋŋaana, bagambe ASP yaŋŋaana okudda mu State House, otherwise nja bita. Nabakoba mu muwaka akantu, ate wano waliwo abamubuulira, mumugambe nja kubita. Kuba ye Nabakoba ye amazima agamanyi. Namubulira ne tiketi namba, ne mubulira room namba, ne mubulira n'ebyali mu room, kuba buli lunaku mbiyitako ne mbirabako ne mpulira nga njagala mbite. Nabakoba weesonyiwe entula z'omu State House, otherwise nja kwabya. Baateeseza ne bakubaganya ebirowoozo. Museveni n'abawa homework bagende bakole ebbago balireete mu Parliament, muwulirize ebbago erijja mu Parliament. Buli Munnayuganda togenda kuzaala baana basukka basatu.
abagenda be bakirimu n'aba Minister of Health baagala bakireeteremu obuwaayiro nga bwabyabulamu ekikula ky'abantu n'ebyenfuna ng'omuntu okuzaala abaana abasukka abasatu gundi bwe buno obuwaayiro olina okusooka okulaga ebyobugagga bwo obusobozi bwo mu byobugagga osobole okuzaala abaana ng'obaweera n'omusolo gwe bayita mu basatu. Nabakooba weesonyiwe enkuŋŋaana za State House otherwise Museveni bwakukubira essimu mugamba omwana yaŋŋaana gwe Nabakooba nkulinako obuyinza kati njagala ogaane Nabakooba gaana gwedda mu kalulu k'emiti nankulageko bulazi nga sivudde wano sebo kakati Joyce baagala ali eri yeeyagala Joyce baagala yeeyagala ye MP w'Emityana ensonga nasolovinga sivudde ne mu kifo nonno Joyce baagala simanyi oba mmanyi n'okummanya oba alimanya n'okummanya I don't know namusolovingira problem nga ndi wano naye mmwe mwasinga mmwe abatambuza olugambo muyina olugambo mwatambuza ekintu kiri nga bwe mwatambuza eky'Abawarabu bannange mwebale mwampadde ennamba z'abasajja abanene bannaye nga muyina ennamba z'abantu bantu mwe nga temusaaga waliwo gwe nalabye mu komenti ng'agamba mbunampe eya Moses Ali yebale nomala ompe ennamba ya Moses Ali kati Moses Ali atuyambe ki atasobola kusimula mupiira yasimula omupiira n'agwa wansi bannange muyina ennamba z'abantu abalinga baasi nagenza okuva wano nga zijjudde nze neneeroboza kubamba amanyi nagambye ono nedda ono y'ono bantu mmwe temusaaga so buli kimu Museveni beera prepared kati no leka mbabuulire eggulu Museveni yeebase essaawa 12 yeebase obudde bukyali eggulu Museveni tosooka kwebaka waliwo ebirabo byo ebijja naye bwe bimala okukutuukako kyenjagala otegeere kino kyo si kya ebirabo ffe tubikuŋŋaanyiza nga Bible and Politics platform tubikuleetera weetegeke abaana mulina amasimu ag'abantu abanene bwe bati mwebale nnyo mwebalire ddala bannange mutambuza revolution ate muli determined kati nange neetya so bagenza okubaga etteeka nga lirimu obuwaayiro nga bulimu ministry ya gender mulimu ey'ebyenfuna mulimu n'ey'ebyobulamu baleete etteeka kuzaala abaana basatu obwo oba oyagala okusukkawo ogenda ne weewandiisa mu gavumenti n'olaga ebyobugagga bwo ne bw'osobola okugira ow'okuna n'owokutaano n'ow'omukaaga n'obaweera omusolo basobole okutulimitinga okuzaala naye kati Museveni ne famire yo kambabuulire kubanga muli famire mwe mutumanyira gavumenti ezikola ebyo zibeera ziweerera abaana nga zikola buli kimu zibawa emirimu ziba planingirawo okusula ziba omwana emmotoka gy'anaavuga ng'avudde mu ssomero omulimu gw'anaakola n'ennyumba mw'anaasula zeezo gavumenti ezikola ebyo gavumenti etanyambako nabagamba Ebenezer Ninga eyagula omugule mu lokodawuni eyasooka $5,000,000 ku ttaka kati oŋŋaana otya okuzaala gwe Museveni oŋŋaana otya okuzaala kale tujja bazaala gwe oyina 2 oyina 3 omanyi abaana b'oyina gwe Museveni ntandika obbogera ate nga ne mu baba abawaka oyinawo atali wuwo Museveni mu baana b'abawala kuliko atali wuwo aba Janet kuliko atali wuwo mwana wa yiga eyali meya wa Kampala geza weegaane bomba mulowooza era obeerako n'omu omulala tomulaga gw'otalaga mwana wa yiga buuza Janet kati nabagamba bwino wano tonzijaawo omwana wa yiga Museveni yiga yakutuula mu kifuba oba oyagala oba toyagala bw'oba wakanankubira essimu eri +974 33 93 96 39 mbikubuulire tonkubira ng'ogenda kumpa ssente gwe nkubira nkulaga omwana gy'oba omutwala ku DNA oyo mwana wa yiga
bannange mumanye ebintu yiga yantumye famire yayiga ebanja mwana waayo tugende ku DNA hey muganda wayiga wali kati bagenda munonya bamukuba essasi mumukube olwo mwana n'abawo wamaka ngende mu politics ono mujjewo eyo ye meeting eyabaddeyo nze ngisamalayizinga nembajjirayo ebisinga obunene kati mwetegeke mulinde eri ebbago lijja lyakuzaala kaakati njagala ngende mu politics eddakiika nga ziizo tumale tugende mu kigambo kya Katonda. Mukyala wa Museveni baamuyita mu kakiiko ajja nnyonnyola ekikwatagana ku by'ensoma n'agaana okujja. Dulisi Honorable Ssennyonyi yamwogerako. Mwenna omukazi mumwetise Janet. Mumwetise lwaki agaana. Gwe bw'oba gw'ogendayo. Ogendeyo okole ki? Oyogere ki? Oyo omukazi yennyini talina certificate. Bannange ebitu gavumenti eyo ne bwe mulaba yeevulugavuruga. Njagala omuntu ani Madam this mbuloko njogedde ku mwana wa Museveni kakatolo network ulira Madam Namboze yatekawo bukadde 10 omuntu aleta degree ya Museveni kifaananyi kyokka akireete ku university bukadde 10 naye nange ntaddewo siringi 7 kubanga ako nange tekanzija mu ntebe ake Uganda ogenda oli ekikomando bw'oleeta ebipapula bya bidandisali ajjeyo ebipapula bidandisali yakomawo teyasoma bidandisali yagenda China gundi e India nali embizi mu mmere nga mutabani we bwe yali embizi enaakulabye ebyobufuzi bwe binyinyiitira ebyo bya UPC nadduka mu mwaka ogwokusatu n'akomawo e Uganda okwenyigira mu byobufuzi ne batamutikkira bidandisali ntaddewo ekintu ne kigoberera ne mutabani we talina biwandiiko bw'oleeta ebbaluwa naye bannange ebintu bigoberera ayi mukama mujjukira bwe twasomawo n'ekyawandiikibwa like father like daughter like daughter like mother like the father like the son n'omwana talina biwandiiko yadduka mu mwaka nga bagenda okukola ebigezo nadduka n'agenda mu kuyimba oyo omwana ne kitaawe yava e India mu mwaka ogwokusatu n'ajja mu UPC omuntu bw'aleeta ebiwandiiko bya ssali ng'alina diguli eyo ey'e India muwa siringi 7 ako tekanzija mu ntebe ne wano weekali kali ludda wankaleseeyo 7 okawangudde bidandi naye bannaye mulaba eggwanga lyaffe bwe lyafedda kakati mugamba omukazi Janet ajje mu kakiiko mwekamba buulire gavumenti mugimuyita gavumenti eya Museveni yeri mu opposition uyu muka Museveni shadow minister kati ajje atuule mu maaso ga minister wa education wa NUP amugambe ki ababano osobola obbajjamu nga yalaba kye bakola Kaseija muwada yagamba Kaseija ngenda kukuba empi tubulire wakola otya gwosobola okujjawo Janet tojja totuswaza abanyankole totuswaza abanyarwanda totuswaza nze ndi tiimu Janet kubanga n'akatono akabadde kasigaddemu kagenda kuyiika kati mumwagala ajja ayogere ki nga n'omwana omuto yabagambye omwana yagambye Janet talina kyatugamba Museveni talina kyatugamba omwana amanyi agenda okuggula amasomero bannange Janet nyamba tonswaza wanswaza dda wamala toddamu tolinnyayo mbuno babadde bakusinkana nkya ate alwongeddeyo agambye tiru fathers are notice nze ndi tiimu Janet mwe munyumirwa byonoonese munyumirwa biyiise omukazi yagambye bw'ati nzija bwe muba mujja temujja n'essimu ajja n'essimu bamukwate era mukyawakana nti tetuli mu gavumenti buli muntu ambuza naye wire lwaki oyogeza maanyi kati minister wa education bw'aba tasobola kujja mu kakiiko ye kayita ku opposition nze kempita aka gavumenti mujjukira parliament ewedde
parliament eri eyagwa eri nga NUP tenaba kujja oyo omukyala bamuyita n'alyoka ajja mu parliament yali asituka bwati ngutambula okujja engalo pwa engalo bwepwa bwepwa n'alyoka atambula najja ku gundi n'ayogera ebyekisiru byokka ne bakuba engalo ne bagamba minisita ayogedde minisita akyogedde Minister of Education kakati okuva obuyinza lwe bwagenda tasobola kujja Janet bwoba oli musajja ng'oli mukazi oba oli musajja nga Namboze jangu mu kakiiko bakubuza ebibuuzo okuddemu nva ku internet era Museveni yamugambye bw'ogenda n'oswalirayo gw'omanyi bw'ogenda n'oswalirayo gw'omanyi naye nange ekyo kyendi Janet totuswaza maama nkwegayiridde eryo si joogo era awo leero njawukanyeeko ne Honorable Ssenyonyi wange omu bw'ati omukazi teyajoze ate asaligase kati ajja ayogere ki mbulira oyo omukazi ayogere ki genda olabe Nabbanja ng'asoma lipooti Nabbanja asoma lipooti kudduka alinga Ssaalongo John anaziikibwa Butalejja ssaawa 8 ez'olweggulo kaakati atawulidde ategeeze awulidde essaawa ziweddewo pulogulaamu endala ejja mweraba Nabbanja n'atema Nabbanja abisoma eyo ng'ali eyo olujja Madamu Sipiika anaziikibwa mweraba n'atema tayagala kibuuzo baba bamaze okubagamba nga Madamu Sipiika ate mukambwe oyo omukazi aliwo Madamu Speaker, ono opposition olugamba Madamu Speaker ekyo sitegedde no obudde bugenze teeka eddala teri kubuza Prime Minister ebyo byonna bajja babiteesiteesi Janet wamma eryo si joogo protect your legacy akati nikoyina mu protect your heart ojja kuzirika bali abana bakuwa lwe baddamu obuuza Kaseija bamugamba Kaseija biri byalulitwa kugumikiriza ate bino nagamba eyo endagaano twasayininga nfu era eggwanga lifiirwa ssente muwoda yamugamba ngenda kukuba awo jju ndi tiimu Janet mumanyi mwagala nnyo ebyonoonese mwagala mumulabe ng'akankana nga yenna waliwo lwe bali bababuuza ku bintu bya Kyogamu n'ebyamafuta Wikileaks and what ebigundi ebyo ebyamafuta mu palamenti ya 2026 Sam Kuteesa yayimirira mu parliament Sam Kuteesa si musajja nnyo Sam Kuteesa yayimirira n'agamba bwati Madam Speaker sa nenzikiriza akakantu tekayimirikikako wamma Janet tojja Sam Kuteesa yakyogera kyokka nga ayogera ekyo ate nga president wani isimanyi wa UN Assembly bamukyunyiza onagamba Madam Speaker sa kadaga sa ningamba grinda yolaba akatambi ako sirika erabira kwolwo yaliwo n'embabazi ye yajja n'ajja debate nga yagamba gundi 26 mbabazi yajja n'agamba no omwana okumuga nze omwana wange bw'aba ali mu mafuta I don't know kuba si yenina yekka ekiranze bwe muzaala ne muteekawo si yenza amuwa omulimu ogw'okukola bw'aba ali mu mafuta nga ye bizinensi ye ngamba nesiimye naye simanyi bonna nabagoberera nga mbimanyi nezireeta gundi Sam Kahamba yagamba Madam Speaker sa konzo otyo kati awo we mwagala Janet ajje wamma Janet tojja bwe bakubuuza bagambe nakuganye bagambe bankubira essimu gavumenti yagenda abantu abo nga batujooga ssebo naye kati batya n'okujja mu maaso ga Muwada kasajja katubo kalaba kalinga kasaana okuteekako eccupa naye kanene kazibu nga mutandise okudibatinga ne Muwada ali wali amulinze Janet tojja ekyo nkimaze muddamu ne mukimbuuza kyekibuuzo ekijjudde mu kabokisi kange wamma olaba Janet bw'ajooga tajooga naawe nkugamba ekintu kyonna bw'olaba ng'onookigwamu protect your heart first mwagala oyo mukazi asindukira waagwe muzeeyi munamufumbira cyayi munamufumbira wamma tojja Janet ekyo kiwedde temuddamu kimbuuza ngenze ku kirala abasajja tubaddiza katengo kye His Excellency yagamba
temufaayo siteepu esooka batusigamu katengo naffe tubaddize katengo ako katengo giniti akatengo eryo si jjogo bannange eryo si jjogo nedda ako ke bayita akatengo naffe kati tubaddize katengo olwo luyimba bannange sibumanyi naye ngenda genda tukolemu practice tubaddize katengo teri kuyimira mu maaso gaffe atugamba eki nga bana baffe tebasoma now njagala bannayuganda abali ku ground mwenna ba revolutionists ba civil servants baneekolera jange tweyambisa akakisakana akaliwo akabasawo tukabuukire bulungi tuorganizinge tutandikira awo mulaba Museveni bwe yakibase mangu n'abayita n'abagamba mujje tuteese tewali kuteesa ne ku obuku yakola bwatyo obuku 217 obuku yasitulawe ebbango naliwanika nawanika ebbango obuku Museveni n'abayita ono namuchunya ono namukola bwati n'abakakkanya awo n'abeererawo okuva 217 paka 221 kati twagala Museveni alemu okubaako bayita abatakisi muteeke wansi ebintu abafumba muteeke wansi ebintu abeere enguudo muteeke wansi ebintu buli omu ateeke wansi ebintu Museveni atufugidde mu kintu ekyo agira gwayita ekizibu kyo ne kisigalawo kiringa bw'ono omugamba omanyi waliwo emmotoka ezitawulira binnya ng'eyita mu luguudo olufu n'ogamba bannange wano baalimawo wano baalimyewo ebinnya byonna baabizibye eyo mmotoka teziwulira binnya kati kiringa bwe munaayomba bannange oluguudo lubi oluguudo n'agamba kwata oyitirewo mwene eyange n'emmotoka n'oyitirawo mu mmotoka ye mu kiseera ekyo n'otawulira binnya naye ebinnya biba bisigaddewo ebinnya ebyakuba obuku ne banne ne babawa bo ne bayitirawo awo ne batawulira binnya byebikuba bano kati kuba oluguudo ddo terwalimwa eyo emmotoka nali ndi ku New Vision n'engituulamu eyakabushenga twali tutwala bitabo outsource nga waliwo gye tulina obikoleranga emirimu giri bwegiti ne bangamba gira boti mutike tugende kunze nange sisigala kanninnyeko mwene emmotoka yali EW 1011 waati EW 1011 obeera W nga yakafuluma neneetika ebintu kujula kufa nange njirinnyamu bannange nagirinnyamu tubitwala ku NASA ne tukomawo driver natutwala ne tusomba ne tuleeta bwe tutuusaayo bwe tukomenyawo nange ne njituulamu ne ŋŋamba enguudo mu Kampala bazirimye ekiro nga nayise wano nga waliwo ebinnya ne baŋŋamba eno mmotoka tewulira binnya ngenda okuddamu okuyitawo mu takisi ekiro bannange ne ŋŋamba wano twayiseewo eri yali mmotoka naye ebinnya byasigalawo ebinnya ebyakuba obuku byebikubye n'onaani kakeeto kakembo bimukubye naye kati bannayuganda ebinnya ebitukuba byebimu wabula ye Museveni akola bwati ayomba gwawa ebyo ebinnya byakuba Kulisi bali omunsi n'aleekana n'agamba bannange ebinnya bitukuba n'amugamba jangu Kulisi n'amuwa emmotoka ye Kulisi ali mu mmotoka omusajja bamuyita Sheikh Guggwa yagamba eri emmotoka ggulu era y'okuva luyagitwamu yagamba ebya Jana takyayagala Jana yagiraba mbu yafuga ensi Uganda eddakiika 2 ye yamala tabanja tetubeeranga Guggwa nedda ssebo ebinnya weebiri mu kkubo kati kino ekintu bannange Museveni ali mu kutya kyova bw'olaba akasajja ke ate baddokita temugendayo temukkiriza Museveni yabajja emulago ye yabajja emulago temugenda Ntebe oba bagenze leero temugenda mumuleke yajja eno kubanga bulijjo abayita mwe ne mugenda eri tewaliwo mumuyite mumutwale mu theatre nga mulongoosa omuntu nga temulina gloves temulina bikola mumuyite mumuyingize mu theatre ye yabajja emulago hawulire ku kivundu ky'amabwa awo tali ayodini tewali spirit tewaliwo pamba ajja abirabe bimuwunyirireko naye abiwulire bimala okubawunyirira n'abawa emitwalo asatu nanga asikaali sigirya nze nyimire ku geeti y'ompa 3 nze mutabani wa Katongole
sibo badokita bazirya nga basomye emyaka 3 bogatako 2 aga P7 nogatako 12 eja medical nogatako eja university egisooka nogatako eja certificate myaka 10 ameka na yenzo wa P7 nzeka sebo muganda wangi ekitone nnyo boto mpaka mu kitundu sivaawo kuki kakati afuna omukaga agamba ulira bwe yewanyisa akamu ekitundu gwe mu boda goloza nali nkafuna navuga boda ne malako emyaka 5 ng'emitwete wange tekuliiko 10,000 nsolo vinga kizibu ku kizibu Land Road amanja bwajja nankangamu nengenda nenzikola nenzimusasula atole wakati waba sukali omwana bwalwala nengenda nenzikola ne mujjanjaba mame beni bwagamba kakati kaviri nengenda nenzikola ne bwentyo kakati bwe nkwata akamu ekitundu ne bwe sikubuuza mba nkubuuliza kinga nyina akamu ekitundu emitwete nkubuuza ate nga nyina akamu ekitundu kuki mutulaba butabuuza byebyo kati mutandikirawo tuyunga olujegere tuyunga abantu olujegere lubeera kowe ku kowe mpeke ku mpeke eyo olujegere nekwata ku lujegere olulala kati olujegere empeke endala ekwate ku mpeke y'abasawo n'endala ekwate ku yo n'endala egali etambule nga nange eno bwenfumba ebirabo bijja Bible politics tulina kye tufumba Museveni eggulu yebase sawa 12 bwe yakiwulidde Museveni amanyi kye bayita ebirabo Museveni linde ebirabo byo wamma mwebale kumpe ennamba z'abasajja abanene mu Buyisiraamu tumaze okufoominga Supreme Inter-Religious Council kati njagala sirwadde okuba essimu yange yasirwadde twagisazizaamu eyo yaba iso sirwadde wa iso ono mubajje wa iso kazimba mugalu wa iso kakati tutaddewo paralelo Supreme Inter-Religious Council tufuga wiki ene yange kasitegwako ngenda gikwasa Sheikh Galabuzi Firafe sibya kuddaawo ate tukungane ate tukayane nze mbadde nakafuga mu kisanja kimunedda wiki bweggwako nga njimukwasa mugagwe gundi bwe netambula nekomawo nekomawo ewange nja kukomawo mbagambi kakati nze era kyeyamaani mukamba buli ebizibu ebiri ewaka abasajja abo bongo bwabwe bonna busolovinga byabufuzi ebiyamba abantu tebibakwatako nalabye mu mawulire agasomeddwa eggulu Ministry ya Gender and Labour yataddewo ennamba mbu obutabanguko bungi nnyo mu maka n'okukwata abaana kungi nnyo era olunaku lumu bafuna essimu 100 ez'obutabanguko n'okuleepinga abaana abawala mu muggalo guno omukazi oba omuntu yayimiridde ku mawulire bw'ati mukazi nno n'agamba bwe bamala okukwata omwana w'omuto tutaddewo essimu tukubire era neno gundi bagironkinze bagiyita sauti sauti kuba sauti nga bamaze okukuba sauti omwana bwe bamala basauti kuba sauti mu Ministry of Labour naye mukazi gwe njagala bakwata omwana wo mu linnya lya Yesu nabagamba jjo wano nasaba essala ne mbagamba buli muntu eyakubye engalo za bujingo nga yagamba tantantanta mukazi wano we waliwo omwe abadde akolerawo gundi asabire wa bujingo ali eryangangala mukyala we abadde Kadaama eno ife kintu tetukina buzibu abakituvuma mu tukola ensobi kugenda nno nze ndi Sekadaama fanyi kati basekadaama ne bakadaama fetuju omukyala abadde ali mu kiyumba Saudi bwe yazzeeyo nga buli jamulaba mu tantantanta yafumbiddwa omulala owewa bujinga ali eri akaba mbuno omukazi bamututte ne gwono wasa mu linnya lya Yesu bamutwale yagambye munnange abakazi bo balaba dduka omukazi gwe nninze omukazi ne mulinda omukazi bamututte ne gwono wasa bamutwale mbadde wano ng'obujulizi bujja nti nkugambye emiranga egiri eri mu linnya lya Yesu mukazi gwe yataddewo sauti bareepinge muwalawo okube ku sauti mumanyi ekireeta obutabanguko mu maka bwavu mbeera mbi kakati kati mazima ddala
mame beni nsobola nti omukuba oluyi ng'emitweto waliyo akakadde era agenda bugenzi n'akakwata ne mugamba ate enviri zoba dosibye jjo zisumudde nti zibadde zinsiiwa sikolagana ku binsiiwa abiri nga sibyemu enviri kale kasita wasigaddeyo ekinaana naye akwata abiri gange agasibemu enviri nga kwembadde empulaningira ennaku enkulu otuwulire obwavu bwe buleeta obutabanguko mu maka omubuuza kale senga oyongeddeko 5 ne bateekako ne kadizayini kano wano kuba weeziri obwavu bwe butabanguko mu maka wabula omukazi yagambye bwe bamala okukwata omwana wo kuba essimu mu linnya lya Yesu mukazi gwe bakwata omwana wo ife wano twatandika anti omulowooza mbuno yiga yafa kati tubizaayo gye byava bakwata omwana wa muno bakuba essimu ne byenanga amanyi abantu 16 bagenda otukuba bbomu n'abalinda batukube bbomu bwe bamala okutukuba bbomu nga bonna bamanyi mugende emakindye mukwate Sheikh Kirevu mugende bwayise waliwo awo ayina bbomu mugende mukwate oweruweero waliwo noono owe Namulanda kyokka nga bulijjo abamanyi 16 bamala tukuba bbomu n'abakwata lwaki tewabakwata lulingo tebannatukuba bbomu balekirira ebintu bye balina okukola ne bakola bye batalina kukola mukazi gwe omwana wo bamukwate nawe bakukwate okube ku sawuti mbunalo nkinze sawuti kuba kwene namba sawuti bwe baba bamaze okukwata omwana wo mukazi gwe bakukwate n'omwana wo bamukwate namwe mukube ku sawuti mufune solution ya sawuti soko tubulire bali 10 abakukubira olunaku bbomu basolovinze mutya naye bate mwasoma busomi nga namwe mulinga Bidandi Saline Museveni batufuza emyaka 3 bonna tekuliko alina bbaluwa kyovula banga Uganda etambula edda mabega president ye yakibuuza yagamba banaye kusinzira kubye ndaba Uganda etambula edda mabega Kafero ye yasoko kiraba nga fite tunaba kiraba Kafero n'atubuuza omugenzi bannange tuvuga livansi oba tugenda mu maaso eggwanga lyaffe ddobunkananga liti ne ngamba ne bannaye ne Kafero naye atamiira nnyo omanyi nali mwagala ne ngamba kana akasajja nako ndowooza walagi kikyatalaba nga Museveni ali mu steering gundi ye yali akamala okuyimba ani omugenzi basudde nti basi duniya ebwomogoseemu ebituli Museveni yaddaabiriza omutto ebituli mbu Museveni yaddaabiriza omutto kati tutuula naye luli tubadde tutuula ku byuma kwennyini ate Kafeero abuuza tuvuga livansi oba tugenda mu maaso ne ngamba Kafeero weetereeze omusajja addaabiriza omutto ebituli maama kumbe Kafeero alaba Kafeero yalaba tabisobole ye n'atema kati ffe abalemerako tuvuga livansi oba tugenda mu maaso obviously tuli mu livansi abaayina ennyonyi 50 tuyinawo 3 naye tukuba enduulu tuyina ennyonyi Uganda eyina ennyonyi twayina 5 kati tuyina 3 naye tuli baakabinnyo tuyina ennyonyi 3 twayina train kakati tuyina ebiyumba bya train tuli baakabinnyo abaana baziteekawo okuguni ne baleeta ya South Africa eya Kenya ne baleeta eya Uganda oseka n'ogwa n'eri kufa bufe tuvuga livansi oba tugenda mu maaso genda ndireba mu kifo ky'okukola amagezi abantu etteri kyeta butabanguko wakanga bwavu mwakalaba abagagga bameka bakwata abaana mwakalaba abagagga bameka alina okubala ebitabo alina okudduka eno alina okunoneeza eri alina okunoneeza eno wano bimaama bimwetoolodde byonna biri bwe biti anaatunuulira ddi akaana nga wano waliwo basudde yagamba waliwo wakabina akeegundi ng'olinnyako ne weeripa oba okyali ku bwebbeere ow'entumbo eyeegundi n'ava eno n'ow'endege y'eriiso kati abo bonna baba bamwetoolodde kuba alina ssente atunuulire ddi akaana naye musajja watwadde awo si wagira kukwata baana kibi naye kiki ekibireeta bannange newankubadde nga Museveni ne mukazi wo temwasoma naye mutulekeemu omanyi nange obwo obuzibu nabufuna nali ndi mu senior 1 nvudde mu P7 ngenze mu senior 1 nga batuleetera ekibuuzo nga batuleetera akapapula bwe kati ka kikuggu bwe kati mbu kwe kuli ebibuuzo effects of
the coming of simanyi what missionaries kuliko ebibuuzo bitano tukolako bisatu nengamba naye kati omuntu bwagwa senior aba muntu kyono nze nakava mu P7 nengamba okay why missionaries came si kyekyo effects nange nemuterawo 3 ku buli kibuuzo nempaayo dakika 6 nga nze maze nengenda nenfuna 00 nembuuza madamu naye madamu olina amagezi ba missionaries sibe bazimba Mengo hospital teri wao ba missionaries sibe basomesa abantu okuwandiika n'okusoma awo sikituuse nga nze nzijeyo ebya P7 mbitadde wano nafuna 00 anti omanyi mwe temwagala kuyogera mazima buli muntu gobulira kayogera agamba nze nakulemberanga nze kulo nafuna 00 ninga nabituuka bye nali mmanyi kati madamu oyo sirimwerabira baali bamuyita madamu akankwasa Anet sirimwerabira ye yangamba nangamba we obadde mutuufu mu P7 naye no secondary nangamba wano buli kibuuzo ino kukitekako points 25 A ogitekako 25 B n'ogitekako 25 kakati ene ino twala olupapula lulamba neno olupapula lulamba nemubuuza naye kati gwe mukazi gwe ebintu byonna oba obijja mu mutwe ekyo obeera obijjawa nangamba ojja biyiga nankwata bulungi nagenda okuddako ebigezo ebyaddako master mopepa madam mopepa olunga mbitegedde nanjigiriza okusoma ekibuuzo n'okirowooza n'okigaziya olupapula ne luggwako ng'okyadda mu kibuuzo Minister of Gender and Labour temusobola kutuula ne mulowooza ku bwongo temwasoma temusobola kulaba ngeri gye muyinza kujjawo obutabanguko mu maka wabula babakubire sauti ng'akatabanguko kabaddewo omusajja bw'atema mukazi we emikono n'agikutulako kuba ku sauti naye era ogenda gundi okuwulira ng'omusajja mumubuuza wamutemedde ki yatutte ebitaano byange oyo mukazi mubbi yatutte ebitaano byange kati Minister of Gender temumanyi kiki kiviirako kyaviiriddeko kutema mukazi mikono omusajja ono abaddewo ate okubanga asobola ogenda okubuuza ng'omusajja yali avuba ne mumugoba ku nnyanja ayiyiza yeetisse enku ku kyalo aleese ebitaano omukazi abibbi amutemyeko emikono kati ani problem eyo n'ennamba emu gye nkyaliko tukyali mu section tetunagenda ku bbi naye mu basajja mmwe temwasoma kaakatono wakiri P7 emyaka 2 nange nsobola obirowooza poliisi zonna ze mulina zibeezaawo mu 7 tewali poliisi gye musobola kulowooza ng'ebeezaawo munnayuganda basajja mbukuba sawuti mukazi gwe bakukwata okube ku sawuti mu linnya lya Yesu okube ku nnamba ya sawuti kuba ogimanyi bakusange ng'otonya nti kiki nkubye ku sawuti nti owa booda abadde anvuga antuusizza wano nanteeka wano n'agenda omanyi ababooda ffe tuyitiko ebinene ababooda bw'omulaba adduka mukazi gwe olunaku lumu ssente ekintu kikugweko oba emmotoka yeekufeeko olinnye booda naye olinnye booda nga nzibu akukoleko emikolo bwamala okube ku sawuti temusobola kutuulayo ne mubuuza teri kintu tebakulimba teri kireeta butabanguko mu maka okuggyako ssente omusajja alina siringize 2,000 azipulaningamu kumbe n'omukyala azibala amugera yeebase bw'ati n'azigjawo mbunna abaana babadde bakaaba ffe abasajja tutubuulira baana sinnaba kulya ng'ombuulira ebeni ebyo byammwe bakyala omukyala se baasiiba enjala mbunna omwana we tannaba kulya ffe ebyo tetubisobola nedda ssebo mmala kulya ne mbalowooleza era nze tebankubira simu nga sinnalya nze yingini ate kati bwe naazibawa nze nessiri ate enkya wakirinze bwe mba ndidde leero ne lugaana nsobola obbayiiyiza enkya naye omukyala ye tekikola agamba abaana tebalina bakulya naawe abaana kati omusajja alinamu 2,000 ayagala kuzuukuka asooka azire wali ekikomanda abayiiyize agenda ozuukuka ng'omukazi aze oyo bamutemerawo emikono kiki 2,000 naye Ministry of Gender bwe bagenza okutuula bagamba bazaale abaana 2 eyo ye poliisi ng'abantu mwabajjako ennyanja mwabagoba mu maka gaabwe
kati teberezaamu omusajja nga wa boda nga mukazi we musomesa bali kuki omukazi musomesa omusajja wa boda oba bonna basomesa kati senga agenda wali nayiyayiya olukumi lwe madamu najja n'alubbawo ne bamukuba emigo nga mugamba mbuno bakoze buyo mukuba emigo naye ani abaabirese si gavumenti naye tebalina buwungu busobola kutuula ne bagamba eno ennamba tugiyiiyize osobola okukwata ennamba n'ogamba madamu mopepa oli ku kanamba aka effects of missionaries to the people of Uganda nonsooka n'omuwa positive effects zokka ezo ne zitwala empapula nnya kati ate awo olumala n'ogamba negative le n'omuweza negative mpapula nnya empapula 8 oli ku nnamba egi kwe kulowooza n'olowoozesa obwongo omukazi yampa 00 nembuuza naye bannange lwaki siddayo eka ne ngenda nvuba kuba nze ndi ku nnyanja ngende envube nfuna ntya 00 naŋŋamba mu primary obadde mutuufu kuba namuwanga amasomero ne muwa n'emmengo for example mengo ne manyawo nfunyewo good kubanga mu P7 bakusabayo nnya era nange namuwa nnya ne ngenda ku ndala nindaba abaana abasiru mu kiraasi sawe mu n'ekitundu akola ennamba 2 ne ngamba labaze ne mume labe mume nze omuntu yasomera ebunja ko nsobola okukola kana akanambe sawa 2 sawa mukaga nze ne mara nga manyi basinze nafuna 00 mu 7 ebyo bye yakomako P7 kyovolaba era yawe ebyo byokka teyafuna ko budde kutuulako ne madamu akankwasa Anet ju wenna gy'oli abamala nasa high school wamma bwe mumundabirako mu mugambe yebale kusomesa waliwo oli madamu Grace ye yangamba kamwegeni ne musemberera dosi naye akankwasa Anet yankola bulungi nnyo mbukuba ku sauti mukazi gwe kyatuse wa bujingo ate buli muntu ali ewa bujingo nga wakuba engalo ku lunaku lwa tantanta omukazi bamutwala omusajja bamutwala anti mwatandise yeye nkenku gye musengejja mugenda gisengejja tedi akaba museka namwe yamugambye bwolaba bakazi dduka omukazi mulinze sebo yakomyewo yenna abobedde kasikini omanyi tubeere no mu esi tubeera mu mayumba tetufuluma wekyusiza mu nyumba ogenda okujja ng'olinga muzungu akasikini yabadde amanyimbu dungu ayize maama dungu yatutte walala ali eyaŋŋaŋala mu linnya lya Yesu buli yakuba engalo omukazi agende anti mulowooza tusaaga ngenze mu kyawandiikibwa wamma ekyawandiikibwa kino nzize bagamba politically spiritually financially and in all aspects tovanga ku kintu ky'ogenza okunoonya nga tokifunye bw'oba onoonya Katonda gwe bw'aba olaba nga tannalabika tomuta noonya Katonda tomuta Yakobo yamunoonya n'amufuna ne bameggana Yakobo alina likodi yakuba Katonda ekigo n'amugamba Yakobo oli musajja eyo enjiri nja kugireeta kati omuntu agenda kugamba wangi omuntu yakuba Katonda ekigo awo tujja bisoma ndibireeta okulala bw'oba olina ekintu kyoyagala okulemerako never lose hope English now njagala nyambale olunaku lumu nja kujja wano nga nyambadde amafuta ga faziru mayanja mutya kutya nkoyo oluzungu lwa Middle East kati olunaku lwakya Sawulo nga bali ewaka ewaabwe ne taata we sigenda somayo olw'obudde ng'ekyobugagga kye balina ndogoyi era nga Sawulo ewaka tagambwako ye maneja w'endogoyi za kitaawe obwongo bwonna nga bukoma ku ndogoyi ekiseera ne kituuka endogoyi ne zibula nabuulirawo wano dda nga mbuulirawo mu kyaki kati nkomezaawo mu Bible and politics endogoyi bwe zaabula Katonda ye yabuza endogoyi Katonda
tukitegeera luvannyuma ng'omaze okusoma ennyo n'osoma olunyiriro essula y'omwenda n'ey'ekkumi ojja kutegeera nti Katonda yali mu ddiru y'okubuza endogoyi. Sawulo n'agenda anoonya endogoyi za kitaawe nga maneja omulungi bw'aba. Naye somawo awo olunyiriro olwokusatu olwokuna n'olwokutaano. Sawulo anoonya endogoyi, Bayibuli egamba n'atambula ensi ez'enjawulo. N'agenda mu ya Efulayimu, n'agenda mu yatambula ensi nga 5. Kuliko ey'ensozi, kuliko ey'amayinja, kuliko ey'ebiwonvu, kuliko ey'ebisagazi, kuliko ey'ebibira, endogoyi ne zibula. N'atuuka n'ayogera ekigambo bw'ati, tudde ewaka. Abazadde bagenda kulema okweraliikirira endogoyi ate beeraliikirira effe. Kubanga yagenda n'omulunzi omuddu wa waka. Bagenda kulema batuuka ekiseera ne bagamba oba endogoyi zibuza abaana bakomewo. Bino ebintu mu revolution mwebiri. Afande Katongole yatandika dde okweraliikirira. Revolution yagivaako waakiri omwana wange akomewo. Nemugambye nkomawo. Mama Beni yangambye bannange. Kakati gwolowooza nemugamba Mama Beni nzija. Nangaba ate nga mpule nemugamba nzija. Mu revolution bazadde baffe kati baalekeddeawo n'okweraliikirira kati endogoyi. Beeraliikirira baana. Sawulo yakizuula n'agamba tuddeyo. Kubanga kakati endogoyi zino ke zibuze ennaku zino zonna. Bayibuli egamba baalya n'emmere neggwawo ne bagamba n'emmere etuweddeko. Omuddu yamugamba tunoonye endogoyi. Tetugenda nga tetulina ndogoyi. Bannayuganda ke twasituka okunoonya politiko ndogoyi. Oba tutambudde ensi mmeka mmwe mukole bwe muti. Tunoonye endogoyi kyonna kye tukola. Mukama yeebazibwe Sawulo yaddayo ng'endogoyi zirabise. Yaddayo ng'endogoyi zirabise. Wajja mu kiyumba ky'Omuwarabu. Watambula n'ogenda e Bungereza. Oli Canada, oli mu America. Naye endogoyi zikyakubuze. Tovaayo. Noonya endogoyi. Ojja zifuna. Ojja zifuna. Kituufu otambudde ensi nnyingi. Sigamba nti ovudde Dubai n'ogenda egindi n'ogenda egindi. Okoze bingi. Oyinza okuba ng'obaddeko ne mu nsi ey'abafumbo n'ogamba oba okufumbirwa omusajja ow'omukazi omuye mubi kati noonye Haji. Haji n'agamba nkwagadde naye nze nnyina basatu noonya waakuna. N'omugamba Haji nange kyembadde nnoonya njagala nene ensi ngirabe ate ayina abangi ye ebibyo biba bitya. Naye ne bigaana n'otazisangayo. N'osanga oli n'agamba munaye nze siwasangako. N'ogamba oyo gwe mbadde nnoonya atawasangako. Jangu oyo gwe mbadde njagala toyina. Era nze munnange sifumba na mujja wange n'eyo ensi negaana. N'ogamba kaakati wano abadde yekka asinga nkooye embwa z'abasajja. Nkooye embwa z'abasajja n'eyo ensi n'ogibeeramu. Bannange endogoyi tezinnaba kulabika. Nedda endogoyi ojja ziraba. Ezo ensi zonna zitambudde. N'ogamba oba bw'onywa ku mwenge n'oppa ku kikiyi oba eyo ensi ate efaanana etya. N'olyoka ogenda tukusanga waliwo akayimba edda akanyumanga mu ndonga wezagiramu. Ndolaba bulijjo nange bwento bwendi kuku bannange nange bwento bwendi naye nkabala eyo ensi nayo n'ogiyitamu. Abaana baakuba oluyimba olwo kiwewa bagenda ne baluteeka simanyi ku CD simanyi biki dullimu awo olimikise akakantu. Abaana ne bakuba omusanga akagere kaddugadde alinga anaabevvu. N'eyo ensi wagitambulamu ogimanyi. Bannaye endogoyi zaabula. N'ogamba kati ngenda kusula ku lusozi Esseguku kanzire eri Mukama. N'osula Esseguku wali empewo awo nasulawo Esseguku gwali mwaka gwa 2005. 2005 awo nga ndi mu boda ne ngenda Esseguku ku lusozi. Ne ngamba Mukama naye Mukama mazima mu bantu bonna nze kwegamba tommanyi toyinayo byange. Kwegamba nze tommanyi nze wanvaamu mbonebone. Ne mwaka nti Mukama akola bw'oti bw'oba tommanyi ndeka nfe nakyogerera ku lusozi Esseguku. Nze bw'oba tommanyi ndeka nfe gwe nettira naye nkoyo okubonaabona 2016 n'enzija ebweru. Eyo essala sirigyerabira. Namugamba kati nze Mukama nze nakukola ki? Nakugambako ntonde. Wandindeseyo gye nali nga sinnajja mu lubuto lwa maama. Nekimugamba. Nemugamba kati mbikooye. Mukama nkooye. Lwaki bampita muzeeyi buli wempita?
ne mubuza gwe olaba ndi muzeeyi ngamba kana akasajja kajja kugira genda eyesala nagisabira Seguku ku Lusozi nali ne munnange omu twakolako ffena mu New Vision ne batusasuza essente bw'oba oyagala okusabira eri ewali Katonda simanyi risiiti mmeka bw'oba olekawo bodaboda ne mbagamba byonna nja bisasula simanyi pipi ky'okusulawo 1,000 bw'oba oyagala okusabira eri gye baalagira Katonda gy'atuula simanyi mmaka ne mugamba ziizino ne mbabuuza abeera wa ne bagamba weeyongerayo n'ogenda eri ne ntuula eyo ekiro kiramba ku olwo n'olufu lwajja waaliwo olufu obudde bwali bunyogovu ne ngamba sijja kwebaka ne mubuuza naye ggwe mukama nze ommanyi oba tommanyi kyokka kyenziza okukubuuza gwe ngamba tommanyi bw'oba ommanyi bbaako ky'okola nangamba mwana gwe genda ononye ne ntambula ne ntandika okunoonya endogoyi zange gwe wulira twajja mu revolution eno waliwo abaagitandika ne Kawanga Ssemwogerere babadde tebalina kulaba endogoyi zirabise wulira bayibuli egamba bweti bwe baazinuunya ne zibula ne bagenda ew'omusajja wa Katonda diru ya Katonda ekwata olwo kubanga ye yazibuza baddayo wuwe bwe batuukayo bayibuli egamba n'ekyokulya kyali kibaweddeko tubeera wano mu revolution omwana ono wakujjanjaba kanso wa meri tumujjanjabe gundi tusonda ssente mu butuufu ne betuzijjamu ne babanga bakalidde era buli lwojja ne bagamba leero era agenda kusonda bayira wenno n'omwana waffe alina okusasula biiru ya Novemba biiru ya Novemba eya medical dolina mwogerako awo nga tutandika ne mumusasulira empuku ya eduramu ne mugimusasulira ne upkeep kati biiru ye ey'omwezi okulaba omusawo ne biki n'obujjanjabi obwo bubeerawo ne Novemba bamuwa banja ate ne kanso wa Meri waali waliwo wootuuka bayibuli egamba Sawulo yagamba ne bye tulya biweddewo ne ssente ziweddewo okutuusa omusajja lwe yamugamba tulina tusigazaawo balance gwe batuddiza ku kikomando koyini 4 bina bye tusigaze ebitundu bya sekeeri 4 balance gwe batuddiza wali nga tunywa amazzi wali mu katawuni bwe tubadde tuva nti byo bisigaza nti tugende n'ebyo ne bagenda omusajja wa Katonda olwabalaba n'agamba omuntu abadde anoonya endogoyi yavaayo bamufuseeko amafuta ga Bwakabaka okimanyi waliwo ekintu kyosobola okunoonya nga Katonda yakikutte ng'ate gwe onoonya ndogoyi novaayo ate in fact to make the matter worse si ye yalaba endogoyi zaddayo ewaka ab'ewaka be bamukubira be bamusindikira omuntu ne bamuga genda omugamba endogoyi ziizino ewaka ze yagenda okunoonya ziizino kati ate bagenda okubimubuulira ng'ate yali ali ku mukolo gwa kumufukako mafuta oyo ye Katonda temuva mu revolution revolution gye twajja okunona erabise lwakuba ebyokulya birabika biweddewo ewaka batandise okweraliikirira bannanga omwana kati okuva lwe yatandika okujjako gavumenti tagenda kudda omwana akomawo kuba revolution ewedde ate bamuka Museveni ate okuyimirira mu maaso ga Ssennyonyi kakati ani afuga eggwanga ne Museveni bw'aba alina ekintu asooka kupanga wali SFC ye kutiisatiisa nekwaza nekuboggolera ne bakwaza ne bakujiragira kati ogenda otuuka mu Museveni ng'eri ebisajja bikutiisizatiisizza naye akikola akigenderedde eby'emirembe ne waba senga waliwo etteeka nti Museveni ajjanga pulezidenti ajjanga mu kakiiko n'atunnyonnyola eyateze ebbomu abadde tajjaawo obuyinza bwakyuka ate ntye Janet atya nange ntye kakati olwo atyani kubanga atya ffe ate nange ntye Janet nyamba kale ekikole ku lwange togendayo Janet tolinnyayo nze mmanyi ekiriyo Kaseijja yali afuse mu mpale bano abaana babitandikanga ebyokusaaga Zake ye yabitandika nakuba Profesa Nawangwe n'agamba madamu speaker omwana ankuba namuga to munkwata wano n'abaana ate oli wano otulimbalimba amaje sigo wagayise egindi sigo wayisa amaje Makerere n'agamba madamu speaker sikyadda wano omwana akubye Profesa
ne bamubuuza professor aninze nze ndi professor omwana akuze kati kwazeeko Kaseija byatandika mpola ng'olw'obuyinza bugenda Kaseija kati buli kye bamubuuza akkiriza bukiriza ekyo kikyamu ffe twakikola kati ate ne Janet ajje bakulimba Janet tojja nze ndi tiimu Janet wamma revolution gye tunoonya bannange endogoyi zaalabise luli radio zaali zijjulako ba NRM n'abakuba amasimu nga programu ewedde bonna ba NRM wamma RDC bamwine weebale kutuweereza abo abaana babbeeka byayi bayagala kutabangula ggwanga oyo mwana oyo lutamaguzi oyo mwana lutamaguzi abo abaana ba DP bakomyawo omutima gwa DP lutamaguzi ku lwaki mubonyaabonye eggwanga lyaffe wamma RDC bamwine weebale okuweereza omulala n'ankuba tutu hallo wamma madamu Buchana weebale nnyo weebalire ddala Buchana kyova olabanga nkwagala naye abo banamboze batabangula ggwanga kati Buchana enviiri tekuli ku mutwe yameze ekiwalaata bannange ekirya NRM bwe kidda kino na Museveni Buchana ali wali naye yalwadde ekireego Buchana ow'ennankula Buchana watambula juzi n'aba UPDF mu campaign n'oyuza ebipande bya His Excellency mu Lubaga mwonna kulwokuba gwe wa NRM akulira Lubaga gwe n'omugenzi Kitatta owa 2010 oyo omukyala yabadde amyoka Kitatta mu NRM mu campaign eziwedde yatambula ne UPDF sebo n'ayuza ebipande bya His Excellency n'agamba mu Lubaga si byagalamu ku mutwe tekuli nviiri Buchana ali wali akaaba NRM temumanyi baboogerera nze nga njogeredde NRM kati nze n'amagumba gali kungululwa NRM fa ekirya NRM kikomawo kuno na Museveni bwe kisembera ekyo nakyo tukigale ekyalya UPC bwe kyanona Obote omuntu n'awona UPC kati ne bweboogera ebibiina by'ebyobufuzi UPC ffe tugizuukusiza nga twambadde red mutawani w'Obote n'agamba kale maama eyo kala ya taata omugenzi abaana bambadde kala ya taata Wameri n'ayingirawo Wameri n'amubuuza kitaawo yakola kala n'ab'omu America bwe bajambala babeera bayambadde kitaawo tubuulire Man United y'Obote Liverpool y'Obote oyo kanso Wameri mumusondere ssente mumujjanjaba awone kuba we are missing him mutabani w'Obote n'agamba mbadde ensaaga katugende mu bulango bwa bakama baffe NUP n'esigaza red si kwe kujjukira ku UPC bakyatugamba ki ne mu bukiiko batyamu njagala bayite njagala Museveni ajje mu kakiiko nga mulimu muwada niba ne bw'olaba abasajja abatiisa gugundi SFC omusajja muwada zaake Ssenyonyi Mpuuga yabeera eri mu ofiisi nene bweti eyo ofiisi yaluma mutabani wa Tamale emirundi mbunu yayagala akolemu Mpuuga n'amugamba nedda tetukozesa bambega wano bannaaye awo kansooka ensimbe wakati waliwo omulenzi eyeekubiza ekifaananyi ne First Lady Babi Kyagulanyi Ssentamu omulenzi oyo wa poliisi mbega wa poliisi abeerabeera nnyo awabeera abantu ba Nuupu amannya ge yeeyita Hassan Hussein naye amannya g'amatuufu ye Fadamura Haruna afaanana omunyankole naye munubbi maama we mukonjo abakonjo abeeru we Kasese taata we munubbi oyo mwana abeera gundi wali oyo mwana abeera Bombo kansooke mubajjirewo mumulabe era bwenva wano ngenda mu postinga buli omu amulabe kansooke mbajjirewo ekyo tugende mu maaso ekyo kifaananyi mukiraba oyo omulenzi mumulaba oyo mumulaba
mumulabe First lady, take cover. Take cover. Uyu mwana w'ebbombo musirikale simubalaze ngenda mu postinga byonna ebimukwatako ngenda byogera. Erinnya lya Fadamura lya dadi we munubbi yali munubbi w'ebbombo yafa ate kitawe yali musirikale. Naye oyo mwana amanye ennimi zonna ezaawo zonna eza West awo Lukonjo, Lutooro, Lunyankole kati olw'okuba alina advantage eyo alinga omunyankole era ate banenze ebintu byansobera byavayo nga bagamba oyo alina bw'ayita babi alina bw'ayita babi. Madam Babi take cover. Shares a video. Babuulidde. Wamma nzizeeyo wali ku kyawandiikibwa kyaffe. Oyinza okuba onoonyezza nga waliwo n'ebiganye birabika ng'ebikyaganye endogoyi zijja ate wagenda kunoonya ndogoyi ogenda kufuna n'ekirala. Kituufu emmere eweddewo. Kituufu waka batandise okutweraliikirira batweraliikirirako. Taata buli lukya n'agamba maama akaana kangu bajeeka ligendi. Kakati era buli lunaku nnyina omukubirako essimu ne mulaga nti nno wendi. Yalekeraawo okweraliikirira ne ssente ze yalwanira. Yeerabidde nti yalwana ne mu lutalo lwa Museveni kati yeeraliikirira akaana kakagenda okunoonya endogoyi. Maama akaana kange Sawulu yagenda okunoonya endogoyi kitawe n'amweraliikirirako nga tamulaba. Abazadde bagamba era yo poliisi egamba mubulira abaana bamwe bave mu bintu bino. Endogoyi zibuze. Abaana banoonyeza endogoyi zibuze nanga nno nayogera. Endogoyi zibuze ddayo ewaka. Ddayo ewaka mugende mulunde awo abantu babawe endogoyi. Kakati olunde eyo no omwana ogusooka gugwe oguddako gugwe ojja kuzzaawo endogoyi nedda. His Excellency yagamba ffe tetwagala Cholo twagala Katiba. Bagamba genda kakati ne Cholo yennyini bamugjeewo kubanga luli nagendanga n'envuba ennyanja baagitugobamu. Luli navuganga boda yange baagitwala e Kawempe. Bannange nali ngenda bakubira omusajja eboga nali ngenda bakubira eboga esasi mu mutwe. Era senga kitange yali abeera mu Kampala nga you can access his gun from Kawempe to Kawempe bwayise to Kawempe eboga senga nze ndi Kigo. Naye natebereza mu sina zintuusa buwama ate okukuse mundu njireete sina wenjiyisa bode yandintutte gye bawambye nengende waka nenneebaka. Wamalabayo tetudda mabega paka nga tufunye endogoyi tutandike kati okuyunga amakoowe gembagambye abasawo bakikuttemu neki abasawo mutuulire ddala ku ttaka temukkiriza abalwadde beeyiwe mu kkubo. Lwaki babajoga? Juzi bwe baakuba bbomu Parliament gye basinga okusasula mu Uganda basinga kusasula Parliament simanyi buwumbi bumeka abalwadde babaddusa babatwala ku Parliament. Lwaki tebabaddusa nga babatwala ku Parliament? Lwaki tebabatwalira Madamu Speaker afuna obukadde 10? Lwaki tebabatwalira Olanya babatwalira bafuna mitwalo 3? Abasawo muteeke wansi ebintu. Abasawo temukkiza ne bwaba maama Ebeni temumujjanjaba nde mu private ye jjanjaba. Abasawo bakunkumalidde abalwadde muve mu malwaliro mutuule mu kkubo mutuule mu nguudo. Abasawo temujjanjaba muntu ne bwaba Ebeni mumuleke kuki okununula eggwanga ne bwaba Ebeni mumuleke. Lwaki tetununula ggwanga ennaku 2-3? Bannange tusobola senga tuyunga olujegere luno ne lukwata. Bannange Museveni atutya olaba mukazi waati okujja okusanga muwada ne Ssennyonyi bantu babiri. Abaana abaakajja mu gavumenti tebannawezaamu mwaka baakabalonda tebannawezaamu mwaka baguwezeza balayira ddi. Naye ono omukazi abadde mu gavumenti n'abeerako first lady n'abeerako minisita w'e Kalamajongo n'akyuka n'adde Kalamojja n'akyuka n'adde Moroto minisita w'ebigugundi minisita kati ate abaana tebannawezaamu mwezi tebannategeera na bwe babuuza mu Parliament tebannategeera bwe batuula beetiyuula naye bagenda mu kakiiko kaabwe ogenda weesibye 2. Endogoyi tuzirabye ate mwe mugamba endogoyi zibuze endogoyi zirabise. Nawaliyo bw'oba olina ky'onoonya
todda mabega naye mmwe ne kabatanda ne muzze emabega ne mugamba endogoyi zibuze n'ekyokulya kibuze tuddeyo ewaka muwedde wateekwa okubeerawo abagamba tuva wano nga tufunye endogoyi tumala kuwulira mawulire nti ASP programu gikyuse kati eri Bible study ASP ate ne bya ASP bibeera bivuddewo Reveranda Asiima Owire Bible study kalasi olwo politics awedde endogoyi zirabise gundi ekyuka awo nange enzije mbabuulirenga ebimu eby'ekkumi nteeke wano ennamba yange eyitewo abalala nga mubibawa awo nange mbasomesa ebimu eby'ekkumi nange ngende enzimbe ku guloofa ate mulowooza nze nafiira mu bupangisa revolution ng'ewedde lwaki sibuulira bimu bya 10 naye kati bannange endogoyi tezinnaba kulabika waliwo firimu bagiyita no retreat no surrender nze nalaba firimu nga ngudde kasita nasimba ekigere e Kampala nenninye e Kampala nga nziza okusoma weekend Saturday ne Sunday tetusoma nga nengina ndabako firimu ayayayaya nalaba firimu bannange mukama webale wama abeebiwama mbatumidde naye bannaye bw'oba olina kyonoonya towanika no retreat no surrender paka nga Museveni tumunya naye Museveni waliwo ebirabo ebijja birindi Museveni His Excellency yagamba tewali kintu kye tukola kimenya mateeka ebirabo bijja naye bisiime dunda bikirize joline bitone bwe bijja bambi bikwate nkubuulidde Mukama bawo omukisa Katonda wa Ibrahimu ne Isaka ne Yakobo tukwebaziza olunaku lwaleero Mukama tukwebaziza tunoonya ndogoyi abazadde batandise okweraliikirira abaana abagenda onoonya endogoyi tebannadda waliwo abagenda ekitalya bagenda kunoonya ndogoyi bali kitalya bagenda kunoonya ndogoyi bali butabika baamenka Mukama bonna bayambe bagenda kunoonya ndogoyi bali eyo luzira babasiba tebalabanga ku mulamuzi naye abaana baganye bagamba banoonya ndogoyi Mukama tunoonya ndogoyi Mukama endogoyi zaffe zimala kulabika ate mwana Uganda kansooke mbabuuze mulowooza lwaki luli twabagamba nga mujje abaana basoma abaana school fees kakati nandibadde nzija naye abaana bange okusoma naye amasomero gali ku ttaka tegasoma abaana muli nabo naye mmwe bantu mmwe lwaki temugatte koowe lino ku basawo oba kyenjogera tukiraba Mukama bana abantu tebasobola kulowooza nti amasomero gatudde tumale okukola kino ekintu amasomero gati omwana omuto ye yakitegedde n'agamba gana amasomero go mugaleke mwe mukole kye mulina okukola Kyagulanyi yajja okugagula mwana muto naye Mukama wasitudde omulembe gw'abaana abawala gwatandikidde Makerere kati gukkiridde mu Nassale wansi lwaki tosoma tolina kyongamba lwaki toyagala kusoma njagala kati kiki ekiriwo nninda Kyagulanyi ani Museveni yaggala amasomero Kyagulanyi agenda gaggula omwana mugumu Kyagulanyi yagenda okugula amasomero naye lwaki tusooke twebuuze oba amasomero gano gaggaddwawo tumale okukola kiri tukole kinaate tusooke tukole kuba abaana baffe tubalina abaana baffe tugende nabo tukole kiri ffenna tubanga bagenda mu nnimiro taata maama n'abaana tugende mu nnimiro tulime tunyuke tukomewo tulye naye abazadde mmwe bannayuganda Museveni nga yakwata abaana bammwe n'abakkirizisa nga temubatumye yabawamba ku masomero n'abatwala n'abakkirizisa omuzadde tosobola kugamba mwana wo n'omugamba tugende tulime tukomewo then tulyoke tufumbe tulye omwana ajja kgenda mmwe kamba buli okuva olwonayogera ekigambo kino senga twakikola kati olwaleero senga tuli mu kufumba kulya kugira kikowukoowu
akasajja tukatutte kitusinga tuli mu celebrations bannayuganda musituke tugende ku kkubo abaana tebali mu ssomero omukazi gwe tubadde tuwooza nti agenda kujja atubuulire eddi lwaggula amasomero omukazi tagenda kujja ne bwembeera nze sijja ye abadde ayagala akakiiko bamugambe akakiiko ka Munyagwa ne Katuntu kakuyita ajje Munyagwa atandika okuwoomerera aseke gundi obuseko bwa zunguli fite tuli mu zunguli ssebo zunguli yakoma 2 kati akakiiko bakuyita mu kakiiko jja n'ebipapuro jja n'ebintu byoyogeranga byebyo omwana abeera atya yinginiya ku myaka 13 ekyo Katuntu teyasobola kiraba naye omwana yayingira mu yayingira ku bwayinginiya 2-3 Katuntu n'afuuza ebintu oyo ye teyamutuukako nebyo yafuuza nebyo byaggwerawo bwe bityo Munyagwa n'agamba neddaawo n'abifuuziza bubi nzirayo mu Bank of Uganda teyafuuzaayo n'eki ate oyo yatusala bubi naye wamma Mukama tunoonya endogoyi zaffe naye tulina oziraba tetuddayo oba mu nsawo emmere eweddemu oba biki byonna biganye tumala kufuna ndogoyi mu linnya lya Yesu weebale nnyo Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo ekitiibwa n'ettendo tubikuddeza abalwadde mbasabidde Mukama weebale okusumula kanso wa Mary mugabirire Mukama gula ebituli ebyeggulu ne bbiro azisasule kuba nnene nnyo naye Mukama kiyingiremu mu linnya lya Yesu amiina Mukama bawa omukisa gwaleyo gamba nti ayi Mukama olunaku lwaleero mpulidde ekigambo kyo nenzikiza n'omutima gwange ninjatula n'akamwa kange nti ndokose sangula erinnya lyange mu kitabo ky'okufa olwandike mu kitabo ky'obulamu mu linnya lya Yesu amiina Mukama bawa omukisa olokose toddamu kwonoona yagala nnyo Mukama ne Mukama akwagala mbagala nnyo mu linnya lya Yesu sigadde nze ASP Asiimwe Were Bible and Politics I sign out.